of London. Mzee Musonso. Orale mu nyumba tulina Pastor Bujingo agina kuleta tena tumenyira yeso no job bize tambu de ate. Pastor Bujingo tusese kula basimo. Amen. Mukama. Mukama ndiye chali mulamba. Echo chali yatala kubanga. Okusinziira ku bibadde bizibu byotambula essaawa zino zinawano nawali nawano nawali njagala nnyo okwebaza mukama yensobodde okuyitamu nasimatusa amasasi munayuganda alaba binsagano TV yaletaze okumanya Pastor Bujingo osimatuka otya amasasi tuba tuli awe nansana tuvuga tugenda Katonda akola ebyamagero Nimpulira etoboze ekintu nga kingamba vaawo kati bwe nawulidde vaawo ningwa kava bwendi nigavuga ekintu nana kinnampula eddoboozi era nga liddamu lyogera tewenyeenya amawulire agamugagamai abantu babalabyeko n'obagubakone ku misinde awo nabagobyegobyeko awo kubana nebaza Katonda yampadde emisinde ninabagobye ne mbagoba Nimbasanga ate maase eyo nga batudde banywa chai. Naye nimbabuuza banna. Banywa chai. Amasasi mbadde mu nkomerera gaki. Obaddamu batya. Omu nawanika omukono. Nungamba sibo tukubanja Pentagon. Nebaje. Yini mubuuza gwe sibo bambuza Pentagon ya nyoko oba ya jajjawo. Webali nyo. Okyala babinsanga ono TV. Tujagana maaso n'omukulu Pastor Bujingo. Embozi ye tekwa maroja. Ogena kuba agena kuba atunyira. Kakati Pastor Bujingo. Ebyo nnanga bichali yao. Emoto kwa wajibu ya masasi ngami. Wajibu ya masasi manji. Gabada masasi. Nga 15. Nyabo. Na hii. Emoto kaya yange ya biye unyo. Echa. Ina mwengeri ya kapesa. Kati winalabe bata nisoga kuba. Nkanyiga. Nita andiko geoma. Ne, But what is the Can it happen? When we have food dead, assassinating quarter one. We are summer.